linnya lya Paatiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Essaala biikira Maria gy'ateesa mmula. Ayi Maria, Kabaka wange mmange, nze neeyanjulira gy'oli nga sirina kye ndekayo, ate nkusingira omusingo gw'okwagala kwange. Kusitulira leero amaaso gange, amatu gange, akamwa kange, omwoyo gwange, nange nkwekwasa nze n'omulamba. Ayi mmange omulungi, bw'olaba neerimbise ku ggwe, naawe nkuuma nzibiranga omuddu wo owuwo ku bwo. Abaana ba Katonda mwenna, mbalamusaako nnyo nnyini ddala mu linnya lya Mukama waffe era Mulokozi waffe Yesu Kristo. Munyenye yaffe eya wiiki eno, obunkenke buvaamu obuwanguzi. Obunkenke buvaamu obuwanguzi. Mu dduniya eno, ebintu bingi ebituteeka ku bunkenke era ebitweraliikiriza. Emirundi egisinga, bwe mbaako olugendo olujja okunneetaagisa okumala gye ndaga ennaku eziwerako, ebintu bingi ebijja mu birowoozo byange nga mbadde mpaakinga. Gye ndaga bweneetonya, awo ne nteekamu essweta. Mpozzi nnina okusoma mmisa, awo ne mpaakinga masikiti. Ekitabo kyange eky'essaala, akyo nakyo ne nkiteekamu mu nsawo. Naye ate bwe nnaayagala okugendako mu gyiimu, ezo engoye nazo nga nazipaakinze dda. N'ebiringa ebyo ebirala bingi ebijja mu birowoozo byange wakati mu kuteekateeka olugendo oluwanvuko. Ekyewuunyisa, oluusi ntuuka n'okusimbula nga siri mumativu bulungi, anti olwo nga mbuusabuusa oba bye mpaakinze bye biibyo oba nnina kye neerabidde. Ne nziramu ne nkebera nkakasize ddala oba bye ntwala byebyo. Nange nnyinza okulowooza nti abantu bangi tuli bwe tutyo mu nsi muno. Tweraliikirira nnyo olw'ebyo bye twetaaga. Tulowooza nti tetulina bitumala kugguka ku ntuuko yaffe oba okutuukiriza ebirooto byaffe. Naye kino nsaba mukkirize nkibagambe olwaleero mikwano gyange nga sirina gwe neebuuzizaako yenna. My Heavenly Father wants me to tell you that today he has already packed your bag and has left nothing behind. My Heavenly Father, our God in heaven, wants me to tell you today that he has already packed your bag and has left nothing behind. Katonda ansabye mbategeeza ebigambo bino nti ensawo yo yagipaakinze dda era talina kyalese mabega. Beera mugumu, teweeraliikirira. Baana battu, emirundi mingi tulowooza nti tupaakinze ensawo zaffe nti era kiri ku ffe. Naye nsaba owulire Omukama ky'agamba mu Yeremiya 5, agamba nti nnakumanya nga sinnakubumbana mu lubuto lwa nnyoko ne nkwawula. Gwe Matini, Katonda yakumanya, yamanya ky'ogenda okubeera, gy'ogenda okutuuka, ky'ogenda okufuuka, b'ogenda okusisinkana nga tonnatondebwa na mu lubuto lwa nnyoko. Era yamanya kino kye ndi mu kukola kati ndikikola. Mu kukukola gwe gwampuliriza talina kye yeerekerayo. Oli mujjuvu, talina kye yalekayo. Buli kye yali ateekeddwa okukufuula n'okukuwa obeere kyonna yakikuwa. You are fully packed, full package. Buli kye kyetaagisa okufuuka ky'oteekeddwa okufuuka okirina. Olina amaanyi, amagezi, ebitone ne famire gye wavaamu, gye wazaalibwamu, yeeyiyo mu wali oteekeddwa okuva okusobola okubeera ekyo ky'olina okubeera. Oba nkiddemu, ne famire gye wavaamu, yeeyo mu walina okuva okusobola okubeera ekyo ky'olina okubeera. Today, get it from me. You've got all the right stuff that you need
to reach your destiny. You have got all the right, you've gotten all the right stuff that you need to reach your destiny. God has packed your bags and you are more than able to succeed. Wabula kino gwe wenyini olina okukikkiriza ate n'okimatira nti Katonda yagala era mumalirivu okukujja w'oli okutuusa w'olina okubeera. He's more than determined to do that. Ekyo mukwano gwange nsaba okimanye era okimatirire eddala. Kuba buli kye kyetaagisa okukola ekyo Omukama akirina. He is God. He is omnipotent, omniscient, omnipresent, and that is his nature. Wow. Wano ku parish gye ndiko wano e Makuukuulu Bukomansimbi district tulina emiti mu compound yaffe wano era neebaza abakulu abaatusookawo olw'okukuuma obutonde bw'ensi abaafa Mukama bawummaze mirembe mwebale bakulu. Newaakubadde emiti mingi naye waliwo omuti ogw'enjawulo mu compound yaffe wano muwanvu era mwagaagavu bulungi. Ebinyonyi eby'enjawulo byegirisiza ku matabi gaagwo. Gwe wamma n'olabira ddala essanyu anti ebinyonyi eby'enjawulo byeyagala gusuula ebibala abaana ne balya ate naffe ffenna ne tufuna okisijeni omusufu okukamala. Tufuna omukka ogw'okussa omusufu okukamala. Olw'amaanyi ga Katonda abantu ababaddewo n'embeera z'obudde ez'enjawulo byagusobozesa okubaawo paka kampegaano. Wabula tulina okukkiriza nti omuti guno okutuuka we gutuuse kyagutwalira obuvumu okwewaayo obugumiikiriza. Anti ebiseera ebimu musana gugwokya ebibala nkuba n'ebeera obulala obutiti obw'amaanyi. Ebintu bingi ebyegatta okulaba ng'omuti ogwo gufuuka kye guli. Lwa kisiva ku muti n'enzira kuffe nga abantu. Emirundi mingi osanga omuntu gwe gw'oyinza okugamba nti yatuuka, nti gundi yatuuka maama buli kyeyeetaaga akirina n'omwesiimisa. Oluusi ng'olowooza nti yazaalibwa mu mbeera eyo, nti ennaku zonna abadde mukaweweevu. Naye nga munnange abamu bwakunyumiza byayiseemu okutuuka waali. Oh my God. Nga byalabye byagumidde okutuuka kukyaliko okutuuka waali. Nga byalabye byagumidde emirimu gyakoze, enkokola ezimukubiddwa, ebimwogeddwako, amalogo gaabuuse, akasa akamukubiddwa. Nga tebigeraageranyizika. Ate nno munnanga abamu bw'alaba omuntu ow'ekika ekyo yeefundikira bwefundikizi nga lowoozaamu tebisoboka nti era ye tayinza kubaako waatuuka, tiyasiraana byaggwa. My friend, I want you to know that it's the becoming, the development that the Lord wants to talk to you today in this star of the week. The becoming, okufuka, the development that the Lord wants to talk to you today in this star of the week. He wants you to know that you have everything, that you have everything that you need to develop and succeed. Tibyonna byeweetaaga okutuuka n'okufuuka ky'olina okufuuka obirina. Wabula ayagala kukola naawe ng'akulambika era ng'akulungamya n'enneema ye n'ekisa kye n'amagezi ge mu lugendo olukutuusa gy'olina okutuuka. That is what he wants to do. Father, mu kutuuka gye nnina okutuuka Katonda jjiramu wa? Munnange, Katonda w'atali toyinza, kubanga ekkubo erikutuusa gy'olina okutuuka yeeye kaalimanyi. Ke kali akayimba
ti wotoli siinza mkama wotoli siinza nkwato mukono toli siinza mkama wotoli siinza nkwato mukono. And the Bible says in Jeremiah 29:11 that he alone knows the plan he has for you. I mean, he alone, teli mulala. Insonga lwachi, toyiza kutuuka gy'olaga kuba kuboye yekka yalimanyi. Era buli ky'onookola, oba ky'obadde okola, oba ky'okola nga takiriimu. Oba olwana kutuukiriza pulaani yo, naye seeye gye yakuteekerateekera mu nsi muno. Ate yiyo nga ye tagiriimu, emenya. Kubanga oyinza n'okutambula emyaka ana olugendo lwali tabulidde ennaku ennya. Ngambye ntya? Nti epulaani eyiyo nga ye tagiriimu, emenya. Osobola n'okutambula emyaka ana olugendo lwali tabulidde ennaku ennya. Kadde bange buli ampuliriza nkakasa olina olugero lw'obulamu bwe wali oyiseemu okutuuka w'oli kati ekyo nkimanyi. Nange kamwa koogera bwe ntunulako emabega. Abakadde bwe baatusomesanga essaala empanvu eka eyo. Jjajjange n'atusomesa essaala empanvu nga buli kiro mulina okusoma sapule. Nedda, ekisinde ky'essaala ekyakamugezi mulina okusoma sapule, amatendo, oluyimba lw'olunaku olwo. Bannange oluusi n'obinyiigiramu, oluusi n'owulira ng'ofa otulo naye nga tolina olina okumalako. Wuuyo kuyingira seminaali yo amateeka galinga amateeka. Okalasa oyingira seminaali enkulu nga ne course units ezimu z'osoma olabanga ezitalina kye zigenda kugasa mu nsi muno. Wuuyo ogenze ku pastoral work n'ofuna okusomozebwa okw'engeri ez'enjawulo. Wuuyo ogenze mu seminaali esemba y'eggabo oba kinyamasika. I mean, byonna ebyo naye byonna ebyo bigenda okugwa ng'olw'ekisa kya Katonda ofuuse omusaaseredooti gwe Matini. Kati ebisinga ku bye nnayitamu, njogera ku nze, mmaze kutambulako emyaka mu busaaseredooti egiwerako ne ndyoka ntegeera nti emikono gy'abantu gye nnayitamu, ebisoomoozo bye nnasisinkana, ebitabo ne course units ez'enjawulo ze twasomanga byali nteekebwateekebwa, byali nteekateeka ya Katonda okunnyamba okufuuka kino kye ndi kati mu busaaseredooti. Teyali nsobi, tebwali bukyayi, teyali kyali bwe kityo. Bakulu tukkirize tugaane, zaabu kuziye golodi. Zaabu agezebwa na muliro. Zaabu agezebwa na muliro. Oba oli awo waliwo ka pressure, waliwo pressure. Waliwo okunyigirizibwa, okusoomoozebwa, okutulugunyizibwa by'oyitamu kati mukwano gwange. Nkulayirira musajja gwe, mukazi gwe, mwana wange. Nti singa mu mbeera yonna eyo gy'oyitamu amaaso togajja ku Katonda wo, olinyumizaako abantu bo ng'eyo embeera yafuuka dda obujulizi. Olituuza abantu n'obanyumiza ng'ebiwayitamu byewalowooza nti kyo tolibibuuka nga byafuuka dda obujulizi. Ojja kutuuka onyumizeeko banno nti omusajja ono nga nalyoka ne mmuviira, omukazi ono nga nalyoka ne mmuleka, nga nalyoka ne ndwawo okufuna omulimu gwali mukono gwa Katonda nno, nga nalyoka ne ndwawo okufumbirwa, nga nalyoka ne nkolako mu kampani etakuweza, nga nalyoka ne mbeerako mu mikono gy'omukyala gundi eyantulugunya, sengange gundi eyantulugunya, maama wange gundi oli eyantulugunya, nga nalyoka ne nkolako obwakadaama ng'olwo nno oli mu kuwa bujulizi, nga jjajja yalyoka n'ansomesanga essaala empanvu, nga taata yalyoka nga nankugiranga obutenjeera, nga nalyoka ne ngumiikiriza ne mmaliriza okusoma kwange, ne ntuula siniya 4 yange, ne ntuula siniya 6 yange,
nemaliza university nentikirwa nga nnalyoka n'ebirala ebiringa eyo mukwano gwange buli omu yasobola okulowoozaako olwo nno ng'okizudde nti ebyo byonna zaali nteekateeka za Katonda kutuusa wano w'oli oba w'ogenda okutuuka. My friend, endure the pressure now. Persevere. You will not regret. Obudde bujja. Era bw'atuuse nadda ogambe nti Mukama Katonda wange weebale. Singa teyali mbeera eri gye nasisinkana saalibadde kino. Singa tegyali mikono gya mwami gundi mukyala gundi oyo embeera gye nagiwampisaamu saalibadde kino. Listen, my friend, God is on your side. He is ready to direct you to your destiny. Don't give up. Eliminate the I don't do it. I can't do it mentality. Eliminate the I can't do it mentality. You have talents, gifts, you are able. Choyitamu si changu. Wabula omutonzi wasazeewo kukwata omukono mugenda kukiyitamu babiri. Ngambye kyoyitamu yes si kyangu. Wabula omutonzi wamaliridde era asazeewo akukwata omukono mugenda kukiyitamu babiri. Always keeping in mind that great things happen when God mixes with man. Mukama bannanga abeere nammwe. Katonda omuyinza wa buli kantu patrone mwana mwoyo mutuukirivu bambi abawe ennyo omukisa.